Mugamba mutya abali ku channel ya Faith bwa Charity Charity YouTube channel ya Fechemba 7 mugende maso no jega takoma kole ni badde mbalage endagala ezo obululagala olwo nga bolulaba lulagala lwengedde bulungi lulagala lwagonja mulimu abantu abateera okwagala okunaaba ku ndagala ezo oba okuzinaabira mu ddagala kati bw'oba ogenda kunaaba endagala zaagonja ng'ogenda kulunaaba dukozesanga eddagala kuba endagala ezo ezaagonja osobola ozinaabako oba n'ozigatta mu ddagala eryo ly'ogenda okunaaba naye endagala ki z'osaanidde okunaaba bw'oba ogenda kunaaba ku lulagala olwo lwagonja obeera osaanidde onaaba olulagala olwengedde nga bw'olaba olwo noonya olulagala olwengedde obulungi lw'oteekeddwa okunaaba olulagala olwo olwagonja gw'abeera asazeewo okunaaba ku ndagala zaagonja abamu balwalirira wansi ne balunaabirako bw'oba ogenda ddwalirira wansi kululinnyako tekirina buzibu lwonna osobola oddunaabirako oba lwengedde oba lukyali luto tekirina buzibu naye bw'oba ogenda ddugatta mu ddagala funa olwo olukuze olwengedde lulubeera lukuze obulungi era lw'olina okunaabira mu ddagala omwo nga bw'olabye olwo olwengedde ofunako butono n'obugatta mu ddagala eryo n'obuyengeramu n'obeera ng'onaaba ku ddagala eririmu endagala zaagonja n'oba ogenda kunaaba ku lulagala lwokka ng'oyagala dduyengerako mu mazzi g'otadde mu bbaafu obeere ng'ogeeyira amazzi ago era naawe olina kufuna lulagala lwagonja olwengedde lw'olina okuyengera mu mazzi ago n'obeera ng'oganaabako bwe kityo bwe kiri kye njagadde okubeera nga mbabuulira kambayo WhatsApp namba yange osobola okumbuuza nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno WhatsApp namba yange eri 0 7 8 4 0 1 yeyo WhatsApp namba yange mwebali kubeera ku channel yaffe eyitibwa Charity Charity YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mbeere bulungi mweraba.